mujemba sese kana kasajja kakabata bulijjo no jojo banyumya baseka nga jojo akatwala nga ndowooza nga bonabegerera ngaolina akasajja kakusanyusa kaliawo kalinga kazolozolo kalinga kamawube kaliawo mai kakabata kalinga kazolo kumbe kakabata ko kagala mukwano kalaba jojo alinamu ku sente akawaayo bisi bisi kaindoza kagenze mukaboksi nekamugamba ebintu byalaavu jojo naavayo nagamba nekabata nsikwagala zemba nekulanga mukwano gwe nkombate zijja kulaivu zito nendeta business nenkuwa sene nangirako kakabata kanyize bunyizi mwebo busajja obukulu nga bunaku obwo kamanyira kusaba kale mukola kali awo kamawube kati kali ku jojo kavuma munnaye kalina n'obulenzi nzaabwe katatadde buli mu ku jojo buvuma kabata kakugamba ekigambo kimu genda okuyo ogenda okola osigaza kufa okoledde emyaka ana kabata tandi kukola nga by the way tuli ku nsi nga tetunazaalibwa naye tuzaalibwa tukoze akyali mu kusabiriza y'okukola yakuvaako kati bali ku jojo bavuma naye mbasuubiza temugenda kuvuma jojo jojo nze tamanyi zinange simulabaako nengina mulwanirira hii bibusajja mu obukadde mu mulemeddwa okukola nemudda kubana abandi basindikira gamanyi kuka kabata laba jojo asobola okwagala wena olina embwa yafedde okutuse buli muntu alinamu ssente olowooza yalina n'ezizo ng'onyiiga kankwe konna katunulanga akayiringu kabata mwesonyiwe jojo temumugambako kigambo kyonna sirebuza mu jojo mwana muto alina omusajja mufumbo kati kajja kalemeddwa okukola kagalambu kajje mukabere kabaka jojo bwe byobuga maye abakazi bambi emitima gyaye minafu bwa jojo akwata ebyobugagga byonna ng'akawulirawo ebiri yasambire obwo butamagenda okolegwe kakabaata nja kukuba empi kati kasajja kakulu kava mu bansondera emmotoka kaita emikono n'amagulu mu bansondera emmotoka njagala emmotoka ya mutwalo gumu ogwa ddolo yasambire emyaka gyomaze omaze emyaka n'okola tokwatanga ku mutwalo gwa ddolo oyagala guva ne banne bakadama nabamuba bakola ki mu bwongo baba mwetaka kuba miggo nebyo nebitane kati jja kusanda zende saatano tekamaina mwana wako kyeyalidde kali ku kabata akasondera ssente jabba kuba empimmwe mujja kwebuuza amagezi naba nga mutu asamira mbu ekyeyo kyansala mmwe gwe kakabata va ku jjojo kafunta obutama.